kutuyena wabula kutambulya mu mirembe. Olwalero ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwa mu DPC wa Kampala betabye mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutekeddwa mu katale ka Sentebale ku Dembe. Abasuubuzi baloopedde abakulu bano ku bumenyi bw'amateeka obukutta ejjembe mu katale kano omuli abakuuma ku zigeeti ez'enjawulo okubajjangako ensimbi n'ebirala. Nayogerako ensonga nga bamukwata gwe tujja kugira omanyi gye tuva amaanyi mangi ffe twalwanira eggwanga lino. Suzan alina kyatugamba Meja Emma abantu bakuvoola mu katale kano naye twaga bannange tulina be tulabirira tulina maloni naye muletaba muti akagundi agundi kasola kudduka wennyini mu maaso abantu banaayitawa omukyalo oyo simanyi maketi masika wannaleero n'agamba mbona tujja kuwanika nga kayumba kakayumba Meja osobola okukasalirako engoye akakayumba nga bw'okalaba. Bano era banokoddeyo abakuuma ddembe okusaba ssente awo be bawa emirimu okukuuma akatale ng'ate bagobye abaami abaaliwo ekintu ekyongedde obubbi mu katale kano. Ebintu bibbibwa oli aggulawo edduuka n'aligula obuyumba bwa mobile money ne babugula ne babugyamu n'ajjamu by'ayagala amasimu ssente oli n'addamu n'asibawo nga bw'akisanze bulungi naye omuntu najja n'agamba banzibye nga bw'otunuulira kufulu eringa bwe yagirese kubiddwa kyawo nkisobola okutula mu kisale z'enyaalo naye nga kukkiriza ekyo ekigenda makuba gambe nasibya bufuzi. Bano banokoddeyo omukuumaddembe wa KCCAOCHI gwe balumiriza okubajjangako ensimbi nga kino bakuliddemu olwo ebyokwerinda bakyanukuliddewo. Ayitibwa Sula omuvubuka oyo ne wabaawo n'omuwala gwe bayita Saala gwe tutamanyi nti twamulondako ne kuba security mu katale muno ne wabaawo n'omuvubuka omusajja ayitibwa Mukalazi era ng'abantu abo batufuukidde ekizibu mu katale wano. Bansuubiza amasasi nze waliwo n'omusikala omwawo nze era Meja Emma ngenda mukuwa amannya yangamba bajja kunkuba amasasi bajja kuntomera bajja kutoli mwana muto. Mpulidde mugamba okayuka oyo okayu mukozi wa KCCA gamba buli lwaki pulezidenti w'eggwanga yasalamu okutekako KCCA ekisookerwako nti bw'obeera mukozi wa KCCA obeera w'amateeka wansi w'amateeka ga gavumenti. Balandi Road nawo banokoddwayo ng'abamu ku basinga okuleeta obutali butebenkevu nga bakyajja mu katale nga babanja ez'obupangisa ekintu omukulembeze w'eggwanga kye yagaana. Era waliwo okutiisatiisibwa okukyagenda mu maaso nti oli ajja n'agamba gw'oli mupangisa wange oba ogaanye okumpa ssente kale ojja kulaba nti abantu basigala mu makkati awo twasanyukira ekigambo ekyatuweebwa niye tukyalindirira enteekateeka egenda otuwandiika abasuubuzi b'omu katale ffenna. Wabula akuliddemu olukiiko luno Meja Emmanuel Kuteesa ng'ali wamu ne DPC wa Old Kampala bagumiza abasuubuzi nti byonna bijja kutereera. Leero sekyute kategenze ku street emunoonya bw'obolobooza ogenda kuteeka katale ku luguudo oteeka katale ku luguudo osolooze abalina ebyamaguzi byabwe mu katale bebe kati sekyulitezaana weeri Namirembe weeri Old Kampala weeri bameka abatalina namba yange ate lwaki? Meja Emma alabudde buli muntu eyenyigira mu bumenyi bw'amateeka okwamuka akatale nga akatale tekannayita nga tebannakwatibwa. Sembuzi mu katale k'obuliddemu nyagala tuwanise aboonoona katale mu owino baveewo nyagala mutuwawule engeri gye tunaakwasaganyamu security yammwe nti buli omu wano asigale ng'ali mutebenkevu ate ng'ali mukakkamu mu katale keeri. Ono anokoddeyo abo abasolooza ensimbi ku basuubuzi mu bumenyi bw'amateeka nti baakukwatibwa bunambiro amateeka galamule. Bagamba directive ya president weeri sivaawo tetugenda kuva mu katale k'owino ng'enguzi ekyalimu ng'abantu bakyalimu okuyisibwa bubi ng'abantu bakyabasolooza mu ssente ebyo tujja kubikkiriza. Olukungaana luno bwe luwedde abakuumaddembe ne beevumba akafubo n'aba KCCA nga kano tekakkiriziddwamu bannamawulire. Security ekwata kwa abantu abajjako obusente abasuubuzi ebyo tugenda kukiggyawo. Ekyokusatu kyenjagala twogereko enforcement eya KCCA akana akatale muzeeyi yakateeka mu KCCA eri wansi w'amateeka na gavumenti.